Yes, Fadi TV ujibaniza kadeka. Mwasibye mutya muli mutya ngena kusaba o subscribing ato nyigene kadi. Jimpele ka like video no comment section where ya waka wantila mu comment section. Atisikanenga oji following habajita Fadi TV uji upload simba nazo siba stamba tambula okwetola egwanga Uganda. Mukunja Ataseera obali mu birungo kisima ina kumanya. Ninga bakazi bo bagena maso nokubanga habamu kaya nila. Obaka tembo babi kisibitegira wabula. Mukunja Ataseera nga yakava mu komera seba. Sibuza na gama nti agenda kuwasa King Shiba. Love message mulume. Love message munangi yegwanyiza Mukunja. Era ebyo nayo bimukoza akoze ebintu ebyo yali yegwanyiza Mukunja. Naye Mukunja akola ki? Yamugana. So Mukunja atuziza press conference n'agamba ati bunangi agenda kuba akola embaga. Ne ani ne King Shiba. Kubanga yakizudde nti love message kimunyiza nnyo era kyamuwaliza n'okola ki n'okumusiba. Love Masi yali yegwanyiza Mukunja. Obali mu birungo kisimanyina kumanya. Obali mu birungo kisimanyina kumanya. Kale Mukunja agamba ngenda kubikotsala kasonso. Mukole enkutukole embaga. Kikulumire ddala ogende wetuge. Mukunja seba akyalemeddeko. Agamba gwe Love Masi tomanyi kiki watankudde. Nakuyamba gwe wansasuddemu bubi. N'okwali twajja ewakaawo. Twajja nga ongeza kugamba nti gendo gye omwana ku street. Kubanga Mukunja agamba nti kyamutwali wa Love Masi kwali kola ki kumugamba agenda gye omwana ku street kubanga be bamuwaganga aveye wuwe era King Shiba nakola ki navaayo. Kati Mukunja agenda kumugamba nti muna agenda okola ki gendo gye yo King Shiba kubamu abamuwaganga mugamba mujja kola ki mujja kusobola okumubeezaawo. Era Mukunja Ataseera agamba nti Love Masi ebintu ebisinga alabika yabikweka n'okubikweka n'agamba nti bakola ki nti babiba okumutikako omusango olw'ensonga nti yamugaana baba Mukunja Ataseera musajja wa ttabu abakazi bamwekwanira. Love Masi bwe yekwanira Mukunja Ataseera maswali kugambye kikambwe kino gano maswali genyuni. Naye nga munange bibitambatambula essaawa zino ku social media Mukunja Ataseera agambye agenda kudamu agikola embaga ng'alumya Love Masi. Ng'alumya Love Masi anti yamusiba lwa mbaga n'okutuka okumuwalana. Anti yali yakola ki yali yamugaana nga yamugaana Mukunja Ataseera nga yagaana Love Masi era Love Masi ekisungu ekyo yali akiina kwe kutandika okola ky'okulumbanga Mukunja. Bali bamukwano ni Love Masi no Mukunja Ataseera nakibagambyeko keekyo bali bamukwano ne balina engeri gye baatabukamu. Ate Love Masi yabitandiikiriza ng'alumbalumba Mukunja Ataseera ndowooza oba nga amwegwanyiza Mukunja nga mugambe nze sikwagala sibitegi. Amanyi abakazi munnange bakulaakula obuntuntu ng'alina gw'ayagala. Kati Love Masi yayitamu eyo ngeri okuba amameye engeri yetabula ng'oyitamu eyo ngeri okulaga muntu nti omwagala ng'ate ovuma muvume ng'ovuma muvume eyeba ngeri ki? Eyeba ngeri ki mazima ddala? Eyeba ngeri ki? Mukunja agamba gwe nnyabo tomanyi. Tomanyi nze ndi mutabangufu ngenda kukola embaga ne King Shiba ogende wetuge anti kikuluma nnyo ngenda kukikolera ddala kikulume. Love Masi Mukunja bambi amwagala. Mukunja abika alina ebirungo alimu ebirungo ebyenjawulo. Love Masi byamunoonyamu. Love Masi byamunoonyamu. Mukunja alina ebirungo ebiwerako. Bajita Fadi TV UG subscribe ato nyigende kale katwende embaga yaabwe. Mukunja agambye agenda kuddamu akola embaga munnange ye ne King Shiba. Love Masi kimulumi ddala agende yetuge yetugire ku munyanya. Mukunja Ataseera agamba ye Love Masi yamugaana n'okwali yali amwegwanyiza. Mukunja agamba yamugaana olw'ensonga nti embeera za Love Masi n'enneeyisa tayinza kuzisobola. Mukunja bw'atyo bw'akoze ki bw'atyo bw'agambye munnange agamba Love Masi ne bw'anaakulta ne bw'akola atya talimwagala. Gye bali abakazi abeegwanyiza abasajja naye ng'abasajja tebakola ki tebabaagala. Kati Love Masi yeegwanyiza Mukunja Ataseera ne Mukunja Ataseera ebyo tabiriko musajja watu bambi agamba nze sikwagala gwamanyi nze bye tebinkwatako gwamanyi sikwagala baba. Mukunja musajja watu alimu ebirungo bamu Love Masi byetaaga aba Mukunja abiira ne Mukunja yembati yayiraga. Yasebu n'agamba lwaki sikasibyamu kumanyi osaka n'agonda kampase. Fadi TV subscribe atanyigene kale abali kata abatontonsi abali kata Saudi Arabia ne mugwanga eya Oman mubere bulungi mweraba.